Ab'okumutala guno mwasuze mutya? Mu mbeera yonna buli omu gye wasuze, embeera gy'owulira yonna, tewali kyoyinza kugaana obulamu kye buleeta kye tugenda nakyo. Tutera okugamba waliwo bye tulinako kontrol, waliwo ne bye tutalinako kontrol. Naye kyonna engeri gye kiba kizzeemu, bwe tukitwala bwe tukitwala. We don't have the frames to choose the we don't have the capacity to choose the frames of our own destiny, but what goes into them is ours. Bye tuba tuyinako, bye tubeerako obuyinza tubiyinako, ne bye tutayinako nga ebizze tubitwala. Programu ya bya bulimi na bulunzi. Twebaza mwenna abagifudde okuba kikyeri. Mu butuufu abantu okuba nti bawuliriza ebintu nga bino kintu kya nkizo. Gone are the days oba nazzikuno mu butuufu nga embeera ebintu binene bya bantu bagamba nti bali feriya. Naye olutambi lukyuse. Olutambi lukyuse mu nzingulula. Whether you like it or not. Ensi ekyuse nnyo. Gw'oba omanyi nti eno field ejjibwamu bantu balemereddwa nsi. Nkakutemye bagamba namwandu kaatema omni kaatema omusika. So ensi bweti bweri. Tolinda kintu kiyingiramu ng'omaze okuyeba. At least kasukayo okugulu okumu. Tekitegeeza nti olina kuba nga bikutadde nnyo ku bunkenke. Waliyo ebintu ebitassa ku bunkenke. Twabagamba emiti tegissa nnyo ku bunkenke. Olwaleero bye tugenda osomako tebissa nnyo ku bunkenke. Gwe beera ng'ekintu okikola naye ng'omanyi nti mu butuufu maaso yo kijja kuya. Teri yonaku lugenda ku kyanga liyo software y'emmere akoleddwa nti emmere kati bagikola bukozi mu ki? Nga bw'olaba bwe bakola amagye. Nga bw'olaba nti emmere bagikoze nti waliwo tekyetaagisa eve mu ttaka era n'abo bonna abagikola bagattako mutindo. Era ekyo bwe kiribaawo nga bemulaba simanyi amagi bagakola, simanyi omuceere, ebyo kansa ajja kutta ensena agimalewo. So bwe kiba kisaze bagamba kisalidde mu ntamu. Farming eno mugenda naye tomugyamu buzi gafula. Olina okuteekamuko ku magezi. Bw'ona ajja buzi ekisibya abantu baffe mu Uganda kuba nti they are ever peasants bali mu mbeera enzibu tebateekamu magezi. Kumanya yet things do change. Ebintu bikyuka nnyo gw'oba obimanyi si we biri. Buli lunaku bikyuka. Therefore nandisabye nnyo tutambulire ku nnono eyo nti nkigenzeemu nkirimu naye ebintu bikyuka. Ekyo kasita okimanya ensi egenda kusigala ng'ekunyumira era ogenda kuba omalako mu mbeera yonna. Olwaleero tusome ndoza projects zigenda mu mmeka. Projects zigenda mu makumi ndowooza ng'ana. So kati awo oli aba yeekwasa kirala. Olwaleero njagadde twogere ku kibaleera. Last time twayogera ku nnaanansi, ku luno twogerera ku kibala kigwa mu fruit category. Twogere ku bikajjo. Bannanga atalya bikajjo y'aba aliko bubeezi kikyamu oba ki? Mpozi oyinza okuba olina nti binsabula emimwa, binsala mimwa naye era kizibu omusawo okugamba nti va ku bikajjo. Basobola okugamba ove ku sukaali ate sukaali ava mu bikajjo naye tebasobola kugamba ove ku bikajjo. Lwakiri onywamu supu. Onywamu supu ne supu weyabyo muki mulungi nnyo. So kigwa mu kategori y'ebibala. It is a fruit. Ennaku zino kye kimu ku bintu omuntu by'oyinza okusimba. N'ofuna nno kasente. Ate sente zaakyo zaabyo za mugirano. Ntegeeza zijja buli kaseera akagere. Ate sobola n'okuba nga daily income project ye y'ebikajjo. Gwe ngeri olina biki, olina bizimbe byo, olina zaakedi zo, olina zaani, olina masomero go naye ng'ate waniino. Ebikajjo batema, ebikajjo by'otagenda kufuuyira. Naye ebikajjo batema ne baleeta. So ebikajjo bisobola bisimbibwa olw'emigaso giringa esatu. Babisimba okubirya nga bulaba bineeno ntya ne muganda ne mutemayo ebikajjo ne bajja ne babitundaana abantu ne babitemaatema ennyingo ne babirya. Abamu babitunda olw'okukola ki?
juice ndoza mu biulira juice juice wanu twale to mchalo liwa marina sugar mmoju kiroyo sugar cane juice abalala babiri mu kujja mu sukari sugar production muite rugazi kaolo kachira kachira wali lingo kutewa jinja iganga hayu wa umanyi wao nguvudi wa ibugembe then wovao genda wali eri wa awo na magamaga wao na bali bali mabikaju then wovao gende ne mubajuli eno chinyala eyo na babirima kati wovudao chinyala kati bomu bunyororo jate bunyororo jino nabo bikaju babikwasiza manyi ogende eringa okute district ye chikubo okute hoi machenjo jo highwayo kati wali hoi mashugo babantu bajira balavu ogundo obukuti obo kuli hoi mashuga iyo district ye baye chikube awo na bikajjo ene fesirali ya fetu kina diteka kubikajje ebye byake ebye bya sukali byetago inawane nate nenfuna yali abasajja abayindi abo babanya abantu abalala ebikajjo babisimba nga bagenda kukola muka kaloddo omuvake omuvali kwa kitegeeza mwenge kaloddo ba zibatizit molasses zit yeah so likwa liko kujamu mwenge nako mwenge gomo nako gwache gwakutaka ti bikache bye bikajjo betuina tuinayo gowa yatamumanyi waniko omukono gowa ngaoma oyo gowa mulungi era abantu bamuyayani ala kuba yi akanduka mangu akutuka mangu mulungi okusimba naye ye myaka esatu ena abagenze nyinga sente zojjamu eroboozi jjemu tuyinawo waliwo bye baita kakejje ebyabanga mu engeri y'obukubo ku bikajjo buli muntu nga muli wa bikajjo kuva dda nga nze olina okubanga ebikajjo bye waliwo birabyeko tulinamu ebya nakasagazi nakasagazi kati eyo species gye basima gyolaba ey'ebikajjo ate ene nakasagazi mulimu omutono mulimu omunene kati oba n'ettaka wabaalaze kati ebikajjo bo basimba obwo bunakasagazi obwo bwe basimba obwo naye ffe tugambye tugenda kuba ku bineeno bye tutema empango ne batunda waneeno tuvaawo tugende waliwo bye bayita kawolo bikajjo ebyo mubimanyi kawolo biba bya kiragala ate tebibanga bulaba ggoowa naye byagala okwefaananyiza then waliwo ebimyufu bino ebya bulijjo byonna mugenda birabaawo muke mu bifaananyi then ebikajjo bitwala bbanga kyokkula bwe biba biri ebyebika ebya sukaali biri eri bitu babibalya mwaka gumu kitundu naye bino okuba nti ogenda tuuka okuba nti ekitundu bino ebimyufu bino eno oba ne ggoowa ngaoba ne kawolo ku myezi 8-9 oba otema 8-9 ebikajjo ebyo biba bitandisa okulya ddala obulungi nga okola otya osobola ogenda ng'oggyamu awo gwe mulundi ogusooka n'emirundi egiddaka obiina engeri gye biteeka ku luvannyuma lwa myezi ena oba otema bwotyo naye nga bwe bibaawo eri ebbanga ebikajjo nga kisiimya awantu kisobola n'okumalawo emyaka 10 nze kamwa koogera waliwo ebikajjo si bingi nnyo bye nnina waneeno naye byasimbibwa 2012 kati olaba ndi emyaka 8 down the road ate nga bikyaliwo so myaka 10 bisobola ogimalawo nga projekiti eri awo gyamu ssente wali kyogenda kufuiramu nti otaddemu ki just weed control kundi omuddo teguliimu ate nga neddagala likola ki nga neddagala gyeriri eriziyiza ogwo omuddo oba okuba nti okola otya muligira so kyekyo ttaka ki eryetaagisa okulimako ebikajjo ebikajjo bikula bulungi nnyo mu ttaka erikola ki mu ttaka nga bw'olimanya eriyekayiika oba olumu eritatuulamu nnyo mazzi naye ate kyekikajjo kyankizo ne mu lutobazi oba olutaddemu abantu ngaatuulawoko ku mazzi naye ng'otemyemu emyala bulungi nnyo amazzi tegaatuulamu nti wali waterlogged era ekikajjo kibaawo bulungi nnyo ye leero n'oba nga basaayewo ekibira n'osimbawo ebikajjo alalala bannange oba oliisa buti nga mu China mu Japan oba mu Korea bonna bonna baba liisa obutinza
So bwekite bwekine hino kubanga okoze oba mu bantu wali swampe swampe naye ng'otemyewo ki otemyewo emyala oba ng'okozewo drainage wayo ng'amazzi tegatuulawo naye nga si birungi nnyo nnyo ku busozisozi ng'obwo tebikola bulungi wantu nga wakalu nnyo kikajjo tekyeyagala olw'okuba nti kibajjuise kyagala nakya wantu nga wali jjuise ku busozisozi migaso ki egiri mu kulya ebikajjo ebikajjo tetugira bugezi nti just for the sake of it migaso ki egiri mu kulya ebikajjo migaso ki egiri mu kulya ebikajjo health benefits of sugar canes ebikajjo ebikajjo bigagga nnyo mu kirungo kye bayita sucrose oba sucrose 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 yoyo supu gw'oyoyo alimu okuwomerera okwo sukaali yo yavamba muyita sucrose ebikajjo temuvaamu glucose glucose avaamu zino carbohydrates ngaba olaba lumonde muwogo mayuni ebyo oyaba glucose niyo naaba sucrose ow'ebikajjo sucrose jukira mbiri ebibala ebibala omuntu jjamu kye bata bitter carotene kati wanina bya sucrose ayambe nnyo okukola zibaita enzymes mubiri enzymes ezo tulina mu ngaba olaba ezomuki ezomulubuto nga oluza gastric enzymes zani then tulina mu amylase saliva amylase walo tyrosine ebyo byonna ezo ze ziyambe nnyo okuba nti wano mu kamwa ofuna appetite emmere bwejja amalusu ago salivary amylase oyo enzymu ebeera mumalusu then ne tyrosine abeerera naye muke mu kamwa muno so kati ekikulu kyabina nti akuyamba okufuna appetite then ng'ozeeko ekyo neri munda mu lubuto nga totaddeyo ebintu binini nekituyamba okukola ki nekituyamba okuba nti ate emmere bagimenyaamenya oba kibaita proper food metabolism ekikuyamba okuba nti tubeeraawo ng'olulo lukiseera lwepiituuse tulina appetite oba olumu ekibuuza abantu appetite mu lubuto muba mujjudde kaki kyamungi tekabane siina appetite saagala kulya mu butuufu ng'olubuto oba olumu food metabolism si nyangu oba olumu nga n'engeri gyogendamu oba okweyamba oba mu kaabuyonjo era eba nzibu nga naawe okimanyi maze ennaku nnya sigendayo nnaku ssatu kati ebyo kati lwoba ng'olina enzymu zintono ezikola ku mmere eyo weetaaga okulya ebintu nga bino ebizikola ki ebizizza so